kugugiriza Hajji ne wankubadde olwaleero nga bwe twabategeeza era terubadde lunaku lwakweyimirirwa oludda oluwaabiruze ne lugamba nti obujulizi terunnabakuŋŋaanya bumala naye ne lusaba nti balwongereyo paka nga ennaku z'omwezi 13 mu November mwezi ogw'ekkumi n'ogumu gukomewo nga gukuŋŋaanyiza obujulizi naffe bwe tutyo ne tusaba kkooti nti kyeyoleka kaati nti bwe baatuusira okuleeta omusibe bandibadde n'obujulizi baabukuŋŋaanya dda naye nga bwe bagambye nti of course okwogera ku rights z'omwami ono oba eza Hajji ali kiteeka okubeera era ne mu kkooti enkulu kubanga yevunaanyizibwa ku nsonga zino ate nga naffe ekyo era tukikakasa naye omulamuzi ategeezezza oludda luli lwanguye okuŋŋaanya obujulizi bwabwe era naffe tubawagaabwe nti nga bwe tugambye nti singa mwali mukimanyi nti mulina obujulizi bwonna temwandize buzi n'obujulizi kuba mugambye emyezi gyonna egibaddewo obujulizi mubadde mubuyina naye bagambye obujulizi tebuwera so bakyanoonyereza obujulizi obusukawo nga omuntu waffe Hajji bw'akyali emabega w'emitayimbwa kaakati awo we tujja okuva tubategeeze nti ennaku z'omwezi nga nnya lujja kuba lwa mmande ku ssaawa 3 twataddeyo okusaba kwaffe mu kkooti enkulu ey'omu Kampala eya High Court Criminal Division egenda okutuula wali ku High Court mwenna we mumanyi ku ssaawa 3 lwe tugenda okuteekayo okusaba kw'okweyimirira okwa Hajji Ali Mwizerwa ekirungi nti bano bategeezezza nti bo tebannamaliriza kubuuliriza ku nsonga eno bakyanoonyereza bakyakuŋŋaanya bujulizi so ekyembi nti omukulu ali munda bo nga bwe banoonyereza kakati nga bwe tubagambye nti tujja kugenda mu maaso nga tussa ekitiibwa mu kkooti nammwe okubassaamu ekitiibwa tubakubiriza tukuume enneeyisa ennungi n'okubeera nga tugoberera ebiragiro bya kkooti nga bwebyo ebituwadde buli omu waddembe okuba n'endowooza ye ku nsonga eno naye ate era tubeebaza mwenna abasitukiddemu ne mubaawo ssaawa 3 mwenna mbategeezezza production warrant tugiina ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi ogwa November wali mu High Court mu Criminal Division nsaba Katonda abatukuumire oludda oluwaabi lugamba terunnabakwetegeka bulungi terunnabakuŋŋaanya bujulizi bumala nga bw'okigaye nti oludda olwabi lutegeezezza nti terunnabakuŋŋaanya bujulizi bumala kubeera wano oba kwe kwetegeka obulungi nga bw'ogambye naye ffe tuli beetegefu okudifendinga ku ludda lwaffe ebyo byonna ebinaabireeteddwa eri owaffe gwe tukiikirira kubanga tweyinza kusala gwakawala nga tonnawulira gwakalenzi ate nga ne ssemateeka waffe agamba nti buli omu alowoozebwa okuba nga teyazza musango okuggyako ng'oleese obukakafu obulaga nti yaguzza gwe kennyini amuwaabira oba nga ye kennyini avuddeyo n'agamba ye yaguzza awo tetunnatuukawo byebyo era bwe bubaka bwaffe mwebale nnyo wuuyo mwenna mumulabye embeera gy'alimu yeeyo tetujja kugyogerako mwenna mumulabye si wa kyama wadembe kwate teyantuukirirako naye sikirinaako buzibu wadembe ndi open simusalira musango gwonna naye wadembe okuntuukirira bw'anaaba akyagadde naye nanyinyonnyola ensonga ye sikirinaako buzibu kubanga ffe tetumukyawanga muntu wadembe bw'aba alina ensonga ye naye okuntuukirira tetugyogerako tewaliwo obuzibu mu ekyo kyonna waliwo ekirala onalebo omukyala yagambye tewagezezzaako mutiisatiisa kuba siinawe musanga siina namba yeyasimu sisinkanangako naye kale siyinza kwogera kintu kifaananako bwe kityo naye kyenjagala okumugumya nti ekkubo eryaffe eryo liggule bw'aba alina kyayagala okugamba wetuli situmusalira musango era tewaliwo gwe tusalira musango ffe era ng'abakulembeze naye bw'aba ayagala okumuwuliriza we have open hands ate ekirungi yeeyali ebweru
era singa yayagala okunoonya Honorable Nsereko yandinoonyeza nga bwe yanoonyeza abalala ne bamuwuliriza. Lwaki omuloopa atalina access ku kizibiti? Wani? Lwaki yaloopa omusango atalina access ku kizibiti? Ebyo jabisanga mu kkooti, ebyo tetuyinza kubyogererako wano. Sewo weebale nnyo ekibuuzo kyo.